beautifully ball out to the right hand side. Low ball in and it's been turned into the net. Oluvanyuma la timu ye gwange ya Uganda Cranes okukubwa Tanzania mu mpira gwe yashaliza mu gwanga lya Misiri sabiti eise. Banna Uganda olukunya balusa ku timu ya gwango obutetege kachimala n'emivuye giri mufufa. Olalero president wa FUFA engineer Moses Magoga avuddeyo n'alangirira okweyubula kw'ekibiina nga kati batandise okukyusa mu bintu eby'enjawulo mu nkola y'emirimu wabula n'ategeeza nti beetaaga obudde okuggusa enteekateeka yaabwe kuba ne be beetaaga bikyali bingi. Mumbera jebali mu bana Uganda becha wanga bagala omutendesi wa timu yegwanga Micho agobwe wabula engineer Moses Magogo abasabye babawemo obudde mpaka ze bali muzigwe olubalabe bwe bayiza timu yegwanga ekisinga tusalawona basho wati mwe tujuwa kina tujagala nyo ngona Uganda kulala ina bajaka ya tuluma nyo kategori na yate bobero mkulebeze kwenye kula decisions and emotions. When emotions are the same, FUFA etegezeza nti ebifo ebitaliimu bantu ng'obutendesi wa ttiimu y'abakyala abasamba ogw'ebigere n'ebifo ebirala. Basazeewo okukkiriza abo abalowooza nti balina obusobozi okukola emirimu gino. Bateekemu okusaba kwabwe yo FUFA esunsula abo beesuubira nti balina obusobozi. Ekifo ky'omutendesi w'abakyala abasamba ogw'ebigere kyankala kkalira era ng'anaalondebwa yajja okutendeka ttiimu zonna ku buli mutendera gwa myaka ekireetedde abamu okwebuuza oba obuvunaanyizibwa anaabusobola. Myaka egy'enjawulo naye ekintu kikulu akasitrategi kirina okuba nga kyonna kitambula kidda mu direction yemu luza nomupiira gw'abakyala gwonna tulina kutambuliza wamu era ojja kutunulira abaana abo abasinga obungi nga olw'okuba kukyali mu kukula ng'abamu basamba mu ttiimu ezo zonna essatu ng'omusambi asobola okusamba mu ttiimu ya nasibeti naaba nga ate era ne mu ttiimu ekyo asobola okutandika tukirabye so olw'oba otayagala kubanga buli omu akola kikye bosa ajja kuba omu naye ng'ajja kubako abantu ab'enjawulo so nga ebatula okukola bakolanga strategi. Magoga ategezeza nti bannayuganda tebalina kuggwaamu maanyi kuba wakyaliwo obusobozi okweyongerayo ku mutendera oguddako kubanga Uganda esibaganye mu buli kimu ne Tanzania eri mu kyokubiri nga wasigaddeyo omupiira mulamba. Ibrahim Sabunya, Deuta TV, Amasukkulumu.